Caroline Maka avudewa na ayogera kungeri jeba tambuzamo relationship ya abwe wakati wene MC Katz. Nga wachimanyi ntikati echiriwa kati enaku zino love ya abwe eri wagulu nyo bano love baina ya amanyi. Eramu jukirabulu nje emabega kwao Caroline Maka yali a celebrating emiaka jali etano jamaze media era obutambi nebifana nyumabe labanga bitrending aso big time ngono ne MC Katz beraga omuhabati ogwali ogwa amanyi. Wabula avudewa na gama ntie tasobola kudao ku kulwanira MC Katz obata sobola kumuteka control tasobola kumulemesa kwa na bakazi balala agama nti ekisokera dala MC Katz musajja amanyicha ayagala aina choice era baba asazewo kwa na bakazi abalala baba asazewo okwa na abakazi abalala agama tasobola kumuyimiriza tasobola kumulemesa era tasobola kudao kulwana na bakazi balawoza nti MC Katz abakwana yagama nti tasobola kumuteka ku stress yona yona. Wabula amaulire tulude nga tugaulire yo munkubonga kala ganti bano bamaze ebanga nga bay datinga oluvanyuma lwa MC Katz okwaukana ne fie era amaulire twata nikugaule nga gatambula nga kala ganti MC Katz ne Caroline Maka bay datinga naye nga tewali bukakafu. Wabula obukakafu vuze buvayo mpola era esawa zino ekiriwo amaulire agali munkubo gala ganti esawa yona MC Katz ne Caroline Maka ba planninga okuchikola official esawa yona ekintu bagenda kuba bakikola official tubayoza yoza Kongsman kya kabi katubagalize ebirungi byerere musobolo kubanga mutambuza ekintu kyamu. MC Katz mujukira bulungi mabega kwao yakaba amaziga oluvanyuma lwa fi okumulekawo ngalaganti fie ya mumenya omutima wabula aze aterera ono mwala aze amubelera mu bulingeri yona era nesawa zino labira danti MC Katz ye yagala tachalinga bwe yali emabega oluvanyuma lwa fie okumulekawo kati yasobola kubanga movinga on na manyanti fie baba yagenda ekyo tuchite tudde ku chapter endala wechito wechibera era embera yo bwetu weri oyino kumanya nti ogenda nekyo ekiriwo tosobola kwesiba ku kintu bwe kiba kiganye era yesonga lwaki MC Katz naye yasalao amuvinge on ne Caroline Maka wabula omukwano gwa amanyi wakati wabano ababiri tova ku kumkutu the buzz yujife kwa tuchali okuwa updates zona zona kusonga ezenjaulo gwatana ba kusubscribinga subscribing onyigene ukadeka notification osoboloku wanga ufuna updates zonazona wano ku the buzz UG nawe aina opinion yo genda mu comment section osoboloku wanga commentinga kusonga wano togera kusonga nyingi na dala mu entertainment togera creative and performing arts music analysis ne commentary ba celebrity bo tubachaza wano ku the buzz UG no manya chiche bazako yesonga lwachi fe tuli banja ulo era ni team eyaba kugutuba nayo ne tusobola kubanga tunyonyola esonga ezenja ulo.